Mbalamusizza mwenna era mbeebaza emirimu gye mukola. Nzize okubategeeza nti Obwakabaka bwa Buganda nga tuyita mu kitongole kya Kabaka ekya Kabaka Foundation ate nga kikolagana wamu ne Ministry ya Buganda ey'ebyobulamu ate era nga tukolagana ne gavumenti eya wakati mu Ministry ya gavumenti eya wakati ey'ebyobulamu. Tuteeseteese olusiisira lw'ebyobulamu wano mu Bulange. Tugenda okukebera abantu ku bwereere endwadde omuli kookolo. Kookolo wa bika bingi. Waliwo kookolo w'abasajja ayitibwa akatungulu, abasajja abasobya emyaka ana. Waliwo kookolo wa nnabaana mu bakyala, waliwo kookolo w'amabeere okusinga mu bakyala. Ne kookolo omulala ennaku zino mumanyi kookolo oba kansa asa abantu baffe bangi nnyo, naye obulabe obusinga buleetebwa lwa butamanya. Omuntu agenda okuvumbula nti kookolo yamutawaanya ng'akuze nnyo ate abantu baffe ne bafiirwa obulamu. Olusiisira olwo lwakubeerawo nga lumu omwezi ogwokusatu kwe ku lwokutaano olwa ssabbiiti eno, era ng'oggyeeko okukebera kookolo wajja kubeerayo okukebera mukenenya. Tubabuulira bulijjo nti bwewekebeza mukenenya ne bw'oba omulina n'ofuna eddagala obulamu busigala butambula. Wajja kubeerayo okukebera nalubiri sickle cell, wajja kubaayo okugema bulwadde obusense buli ekibumba hepatitis B. Twakolako obujjanjabi buno ng'abantu bajjako ssente emabega, naye kakati twafunye eddagala era obujjanjabi bugenda kuba bwa bwereere. Tujja kukebera n'amaaso, tujja kukebera n'obulwadde bw'entunnunsi oba pressure. Awo nno mujje ku lwokutaano, tujja kuba n'ensiisira za njawulo wano mu luggya lwa Bulange, kubanga kaweefube ono gwe tuliko ow'okuzza Buganda ku ntikko tetusobola kumutuukiriza okujjako ng'abantu balamu. Kale buli muntu wa ddembe okujja akeberebwe, ajjanjabibwe ku bwereere endwadde ezo ze mbategeeza: kookolo, w'ebiti eby'enjawulo, obulwadde obwa mukenenya, obulwadde obwa nnalubiri, obakebera amaaso, okebera entunnunsi. Era tubaagaliza okutuuka obulungi n'okujjanjabwa, mube balamu, tukolere wamu, tuze Buganda ku ntikko.